إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تتموها وخالق الناس بخلق حسن. قال القاضي عياض: ومما زادني شرفا وعزا وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن أرسلت لي أحمد لي نبيا. أمتنا مرنجي قلنا تقتنا نوي الله واشتيبا الله مرنجي أشات ودبي أشات ودبي الله مرنجي أتكرر بي أتكرر ebimu nga biri na waggulu w'amaanyi gaffe. Allah subhanahu wa ta'ala oyo mulungi gwe tusobya ne Allah n'atusaasira. Allah oyo mulungi gwe tukolera ebitono naye n'atuwa bingi. Mukkirize nzizeeko okusalira nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Oyo nabbi ebirungi byonna byetuyina ab'ekibiina kya nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama twabifuna obw'okuba kuwa nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Baganda bange, abaddu ba Katonda abalungi, kuutira omwoyo gwange n'ejjamwe tubeere nga tya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tumutye, tumuteeke mu nsonga zaffe. Allah tumutye, tumusoso wazembi ntubyo nna. Yensonga lwaki omusajja w'amagezi omu yagamba waman yattaqillah yakunillahu maa, nti oyo yenna atya Allah, Allah abeera naye. Ensonga zi zonna Allah agenda ziyingiramu obw'okuba omutya. Embeera zi zonna Allah agenda kubeera naawe. Namala nayogera ebintu bisatu: oyo atya Allah famaahu alfi'a allati la tughlab, omuntu atya Allah abeera n'eggye eritasobola kuwangulwa. Abalabe bonna ne we bakwegezaamu emirundi gyonna olw'eggye lya Katonda lino lyakutaddeko oluvannyuma lw'omutya, eggye eryo terisobola kuwangulwa. والحارس الذي لا ينام. الله ناكتيرا ومكومي اتجند كفنا ترو يدوك سمجرا نا يغرج سيمبايو والهادي الذي لا يضل. اتى الله جند كو مرونغا ميا اتجند كوكو زمون بيدا زنا نبوشتيو بنانغتي الله سبحانه وتعالى بتنا متيا Allah jattuwe ebyo byonna bye yasuubiza abamutya ku nsi
ne ku lunaku lw'enkomerero. Bwe tugenda okutambulira olunaku lwa leero, kwe kuba ng'omusiraamu Allah gw'akyaleseewo okubeera nga otandika okweteekateeka okuyingira omwezi gwa Ramadhan. Oli bw'atunuulira kalenda ye, olunaku lwa leero tuli mwezi gwa Rajab, olunaku lwa 28 oba lwa 29. Kitegeeza omwezi gwa Rajab gusigazzaako ennaku bbiri oba olunaku lumu tuyingire mwezi gwa Shaaban. Omwezi gwa Shaaban oguddiridde omwezi gwa Ramadhan. Yensonga lwaki nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama nga hadithi wazajje nyingi ku sahaba wa nabbi gwe bayita Anas bun Malik atugamba kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idha dakhala Rajab, ombaka wa Katonda bulure batuukanga mwezi gwa Rajab nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yayogera ebigambo bino byenkakasa nti sibi pya mumatu gaffe. Ebigambo ebigamba Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadan, ay Allah mulungi tukusaba mubwetowaze barik lana fi Rajab, tutere omukisa mu mwezi gwa Rajab gwe tulimu, wa Shaaban n'omwezi gwa Shaaban gwe tugendamu, wa balighna Ramadan ate otutuuse mu mwezi gwa Ramadan. Abalala ne bongerako ekigambo kino la mafkudin wala faqidin, ti Allah ate bwoba otusaasidde n'otusanzaawo Ramadan tusaasire tugisiibe, ate era bwe tuba tugisiibye tusaasire tugende ogivaamu nga tetuviiriddeemu awo. Mu mbeera zaffe ez'abantu omuntu waba ayina ekinene kyagendako ebiseera ebimu yeeteekateeka. Bwe guba mulimu ng'oli agenda kusaba mulimu afuba okulaba nga byonna bye bayinza okumusaba bye bayinza okwetaaga okumuwa omulimu abeera nabyo. Bw'aba oli ng'agenda ku lugendo afuba okulaba nga byonna byayinza okwetaaga mu lugendo abiina. Bwe kiba kintu kyonna oli kyamanyi nti kinene asooka kweteekateeka. Abange twebuuze fe Allah baakyaleseewo olunaku lwa leero tuyimiridde tutya mu kweteekateeka? Oba tulyawo tugamba Ramadhani wonna weenajjira, oba tulyawo tetunnatwala buvunaanyizibwa kufaayo ti Ramadhani yejja naye tugenda giyingira tutya? Omusajja gwe bayita Ibnu Rajab Alhambali yayogera ebigambo bino nga bikulu, kaifa la yubasharu lmumin, omukkiriza ayinza atya obutasanyusibwa bifatihi abwaabi ljinan, n'okuba nti omwezi gwe tugendamu Allah agenda kuggulawo emiryango gy'ejjana. Omukkiriza oyinza otya okubeerawo nga tuli musanyufu nga naye okimanyi omwezi gwe tugenda okugendamu Allah agenda kuggulawo emiryango gy'ejjana? Era newe yeebuuza wa kaifa la yubasharu lmudhnib, ate omwonoonyi oyo akola Allah by'atayagala ayinza atya naye obutasanyusibwa bighalki abwaabi niran, okuba nti Allah subhanahu wataala olw'obulungi bwe agenda kuggalawo emiryango gy'omuliro. Era n'agamba wa kaifa la yubasharu laaqil biwaqtin yaghullu fiihi ashayatin, era omuntu ayinza atya obutasanyuka nga tugenda mu kaseera nga Allah subhanahu wataala agenda kukwata sitaani zonna ezitulabankanya azikisibe ku njegere. N'agamba wa aina yushbihu hadha zaman bizaman, omuntu
kaseera kikayinzo gerageranya akaseera ako n'akaseera ako. Ramadan Allah mbagambye olw'ebirungi bye yagala eri abantu ba umma nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, teri kinene kyonna okujjako nga kyakulemberwa na kuteekebwateekebwa. Era emyezi gyaffe gyonna ekkumi n'ebiri ojja kwesanga nga buli mwezi guyina ekigumanyiddwako. Omwezi gwa Rajab gwe tulimu myezi mu myezi egy'emizizo Allah subhanahu wa ta'ala gye yatugambiramu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, abange bwe mubanga muli myezi egyo temweryazaamaanyizangamu, mukole ebyo byonna bye mumanyi nti bigenda bagasa mu maaso ga Katonda. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, bw'oba oyina ekirungi ky'otegedde kikole, Allah n'akulembeza omwezi ogwo ku mwezi gwa Shaaban. Omuntu agenda okubeera mwezi gwa Rajabu nga yeeteeseteese, bwe biba bibi byonna afubye okulaba ng'abyeggyako, bwe biba birungi afubye okulaba ng'abikola, agenda okuyingira mwezi gwa Shaaban ng'amaze okweteekateeka. Era y'ensonga lwaki basheikhe baffe batugamba nti omwezi gwa Rajabu bw'aba mulimi gwe yakubirako ekifaananyi nti omwezi gwa Rajabu gwe mwezi omuntu mwateekerateekera by'agenda okusimba, bw'ayingira mwezi gwa Shaaban by'asimba n'atandika obisimba, n'alondamu ebituufu ebisaana okusimbibwa, n'alondamu byamanyi nti bino akaseera kano omusana guyinza obbitte, tuba tuli myezi gya musana, n'amanya tuli myezi gya nkuba, bino tebisaana kusimbibwa. Ate omwezi gwa Ramadan mwezi gwa kukungula, yenaayagala okufuna ebirungi ebiri mwezi gwa Shaaban, ebiri mwezi gwa Ramadan, tandika kati. Nabi wa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama wa hadithi ya sahaba gubaita Usama atugamba, yabuzo mbaka wa Katonda na mugamba, ya Rasulallah, uwange gumbaka wa Katonda, lam araka tasumu shaharan min shuhuri ma tasumu min Shaaban, uwange mbaka wa Katonda ngankulaba ensiba gyosiba omwezi gwa Shaaban si ensiba gyosiba emyezi egisigadde. Lwaki osiiba nnyo mwezi gwa Shaaban? Lwaki ennaku ze ezisinga mwezi gwa Shaaban ozisiiba? Nabbi n'atubuulira ensonga, n'atugamba, dhalika shahru yaghfulu fihi nnas, tigwegwa omwezi abantu abasinga obungi tebatwala buvunaanyizibwa, tebeefiirayo. Kuba oli agamba ndaba Ramadan enaatera okutuuka ne yeedibaga, n'agamba Ramadan egenda okutuuka nga neerongoosezza, Ramadan egenda okutuuka ntandika okwerongoosa, kati guno n'ateefiirayo. Nabbi n'agamba dhalika shahru, gwegwa omwezi, yaghfulu fihi nnas, omwezi abantu gwe bagayaalirira, ma baina Rajab wa Ramadan, omwezi oguli wakati wa Rajab ne Ramadan. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama olw'okuba ye yali yamalayo naye ate yali afuba okulaba nti akola ebirungi, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama n'agamba, huwa shahrun, gw'omwezi, turfa'u fihi al-a'mal, omwezi ogwo gwe mwezi Allahu subhanahu wa ta'ala mwasitulira emirimu gy'abaddu. Njagala tukimanye emirimu gyonna gye tukola egy'olunaku bagiroopewa Katonda, malayika giweeziri eziyina obuvunaanyizibwa byonna by'otambuliddemu mu lunaku, ne bikwata ripooti ne bikitwala ewa Katonda.
ne wabeera wo report egende wa Katonda buli wiki olwokuna. Ate mwezi gwa Shaaban gwe tugendamu, Allah bamalaika be we bamutwalira report ey'omwaka nti omuddo ono atambudde bwati. Kati nabbi kyatugamba omwezi ogwo abantu tebeefiirayo, naye gwe mwezi me batwalira emirimu gy'abaddu ewa Katonda. Nabbi n'agamba, wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, naye neegomba nnyo okuba nti emirimu gyange gituuka okutwalibwa ewa Katonda nga ndi mwabo abasiibye. Yensonga lwaki mukama waffe nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yayitiriza nnyo okusiiba mu mwezi gwa Shaaban. Omwezi gwa Shaaban bwe tugenda okutandika, omuntu yenna bw'oba oyina omulimu gwonna ogukugondera gukole. Bw'oba oyina omulimu gw'omanyi nti guno omulimu tegunkaluubiriza ne bwonna gukola buli lunaku gukole, kubanga teri kyennyamiza ng'abantu okuleka emirimu gya sunna olw'okuba gya sunna. Olinagamba okusiiba mande n'olwokuna eyo sunna, naagireka. Okusaala kabuliya ne baadiya oyo sunna, naabireka. Abalungi abatukulembera baakola emirimu gya sunna olw'okuba gya sunna, naye ate ffe Allah baba tasaasidde tuleke emirimu gya sunna olw'okuba gya sunna. Naye mbadde mukimanyi nti mukcepe Katonda zaaweeraka abaddu okufuuka mikwano gye luvannyuma lwakkola mirimu gya tteeka n'agoberezaako egya sunna. Oli bw'akola ekyo Allah muteeka abaddu be baayagala mikwano gye. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba mu hadithi al-Qudus, wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba, omuddu bw'amala okukola emirimu gya tteeka n'agoberezaako emirimu gya sunna, omuddu oyo bw'akola bw'atyo Allah mwagala. Kye mbagambye, bw'oba oyina omulimu gwonna gw'omanyi nga gwa sunna nga mwangu gy'oli gukole, Allah n'atuwa empeera gy'agenda okuwa abo baamaze okwagala nga bamaze okukola egy'etteeka n'egya sunna. Allah n'agamba fa idha ahbabtuhu, omuddu oyo bwe mmala omwagala kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Allah agenda kukuuma amatuugo nga tegawulira okujjako ebyo by'ayagala. Allah agenda kukuuma amatuugo nga temusobola kuyingiramu ebyo byonna by'atasiima. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, Allah agenda kukuuma amaaso go nga gagenda kulaba ebyo by'ayagala. Wa yadahu allati yabtishu biha, Allah agenda kufuula omukono gwo emikono gyo nga tegisobola kukwatako haramu yenna. Allah agikuume, Allah akuwa ekinene ekisembayo. Wa rijlahu allati yamshi alaiha, Allah agenda kukuuma amagulu go nga gatambula ku ebyo by'ayagala. Allah n'amala atakuwa ebinene bibiri, wa in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna, omuddu wange enamala omwagala bw'anansaba kyonna kyanaaba ansabye ngenda kimuwa. Wa la in ista'adhani, ate bw'ananneekingiriza n'ekyo kyonna la u'idhanna, ngenda kimuteeka wala. Tuleme kunyooma mirimu gya sunna, tuleme kuwewula mirimu gya sunna olw'okuba gya sunna, kuba bwe tunaagikola nga tumaze okukola egy'etteeka Allah agenda twagala. Batumaliza kutuba esooka, omulimu ogusinga obulungi mu mwezi guno
ogwa Shaabani gwe tugenda mu mulimu gwa kusiba wachi kubanna bi mu hadithi je tusoso kulaba ba mubuza lwacho siba nnyo bachi mubuza ruvanyuma lwa kuba nti nabbi yali asiba nnyo omwezi gwa Shaabani yenalowooza ku mirimu gyoyagala okukola ennyo omwezi gwa Shaabani gwe tugenda mu kulembeza omulimu gw'okusiba. Akulu qawli hadha wastaghfiru min dhunubikum. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. Katumaliza khutba yaffe tuli mumbera eyokweteekateeka oba omugenyi gwe tumanyi nti obudde bwonna wetekoona atutuukeko naye tugambye nga tumaliriza khutba esooka nti emirimu olikola gyonna gy'omanyi nti gijja kwanguyira naye omulimu gw'oba osoosowaza gw'oba oteeka ku mwanjo okukola ennyo mwezi guno ogwa Shaabani gwe tugendamu kwe kusiiba asobola okusiiba olw'emmande n'olwokuna siiba asobola okusiiba ennaku enjeru siiba asobola okugamba nti ŋŋenda kusiiba leero enkya nneme kusiiba nga bwe mbuukamu naawe kikole kubata hadithi endala zitugamba nti nabbi yasiibanga omwezi gwa Shaabani gwonna okuggyako ekitono nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama atugamba mu hadithi ya Sa'id ti man saama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu min annari sab'ina kharifan ti omuntu yenna Allah gw'aba asaasidde nasiba y'olunaku lumu ku lwa Katonda Allah agenda kuteeka wala ekyenyi kye obuwanvu bwa lugendo omuntu lw'asobola okutambulira emyaka nsanvu lwaki tugayala mu kusiba olwo olugendo olowooza luyinza kuba luwanvu lutya tolowooza nnyonyi kuba ennyonyi yesobola esambulirawo sekendi zinza n'obutawera ttaano naye olugendo omuntu lwatambuza ebigere emyaka nsanvu mulowooza luwanvu lwenkana lutya eyo empeera Allah agenda giwaani oyo agenda okusiiba olunaku lumu ku lwa Katonda olwo agenda okusiiba mmande n'olwokuna olwo agenda okusiiba ennaku enjeru olwo agenda okusiiba olwaleero enkyabuukewo addemu asiibe bannange tuleme kwegayalirira abaagala okulinnya amadaala mu maaso ga Katonda tuyina kwerwanako abaagala Allah obbakolera byemwagala tuyina kwefubako kyonna kyoyagala Allah akumalire naawe kola Allah byayagala Allah ajja kukola byoyagala kama qala fi kitabi laziz inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala sayyidina Muhammad وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد ورضى اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة